Pulezidenti w'ekibiina ki National Economic Empowerment Dialogue, Joseph Kabuleta, asimye akakiiko k'ebyokulonda e Kenya olw'omulimu gwe kakoze okuviira ddala okulonda lwe kwaliwo ku Lwokubiri ssabbiiti ewedde. Kabuleta okusiima kuno akoledde mu lukungaana lwa bannamawulire lw'atuuzizza ku ofiisi z'ekibiina kino ekisangibwa e Bugoloobi mu Kampala. Engeri y'emu Kabuleta ayogedde ku njala esattiza abantu mitundu by'e Teso n'alaajanira gavumenti okubadduukirira kubanga tebakyalina kyakulya. Banoba nti e Teso enjala nayo ebatwala bubi nnyo nnyo nnyo. There is famine there, there has been a drought, there is famine kakati bana abantu babawo abantu abaliye abakyafa ku bantu bagende bayambe abantu b'e Teso nga tetunalaba bifaananyi by'abantu bafa njala e Teso. Kino kiddiridde abantu okuva mitundu by'e Teso nga bakulembeddwamu Tom Ewoko abeetaye mu lukungaana luno okutegeeza ng'enjala mu bitundu ebyo bwe bali obukiika ng'omwana anatta nnyina. So people in Teso right now, there is a lot of famine, there is a lot of drought, and there is nobody talking. A lot of emphasis have been put into Karamoja. Awerekeddwako munne George William Ekyunyu nga bategeeza nti pereketi awamusana emimulago bagoba mu ggulu yaviiriddeko abantu mu bitundu ebyo emmere okubafuukira akamere. To find somebody spending over 800,000 shillings to cultivate an acre of land, but that acre of land will produce about 6 bags of ginnets. But things are worsening from good to worse. I'm worried, where are we heading? Boba na kibiina ki Forum for Democratic Change bategeeza ng'okutereeza mu ssemateeka y'eggwanga lya Kenya bwe kyavaamu ebibala ebirungi nga kye kiviiriddeko n'ensi yonna okwewunyengera akalulu kewaabwe gye kaatambuddemu. Ne Uhuru n'atadde mu amateeka agasembyeyo okulaba ne ku ssaawa eno obulwadde babumala ba DR forms ne babuteeka ku mukutu gwa Electoral Commission omu n'abulabirawo. Bino byogeddwa omumyuka w'omwogezi w'ekibiina kino John Kikonyogo mu lukungaana lwa bannamawulire otuuziddwa ku kitebe ky'ekibiina kino e Najjanankumbi mu Kampala nga Kikonyogo ategeeza nti gavumenti ya kuno erina omulimu munene okwongera okutereeza ebyokulonda okufaananako ne Kenya. Olaba tukateesa akalulu kano buli muntu yatunuulidde tukawadde essuubi nti tukyalina chance naffe nga bannayuganda olunaku olumu. Bannakibiina kya FDC mu ngeri y'emu bawabudde gavumenti okutaasa ebyenfuna by'eggwanga ebirabika nga bigootaanye ekivuddeko n'ebbeeyi y'ebintu okulinnya n'ebyobulamu bifuuse bizibu ekintu kye bagamba nti kusomooza kwa maanyi. Ssente eziteekawo wokkawokka kusaawa eyo tukisaba abasobola okulaba nti wakugula ekonomi yaffe amangu ayo kisoboka nga mu by'obulimi mu bya trade ebyobusuubuzi n'ebyobulamu. Bavumiridde ebikolwa ebyobuli bw'enguzi ebyafuuka abaana baliwo mu ggwanga era ne basaba gavumenti nti singa buli kiyisa abaalidde ensimbi w'omusolo abaakengeri gyakakibwa okugikomyawo. Yatusaba gavumenti eva mu by'okwogera etandika okulaba nti etaasa ssente y'omusolo mu ngeri yonna esoboka. David Tamale, Leonard Kakoze, Yokusakide Gulerino.